Abazadde n'abakulira amasomero mu disitulikiti y'e Kasanda beekokkola embeera y'omuggalo gwa ssennyiga Corona oguviiriddeko ebyenjigiriza okuzingama ate n'abaana okwonooneka nga bangi bafunye embuto nga tebanneetuuka. Agamu ku masomero ga gavumenti agasinze okukosebwa omuggalo kuliko Kalagala Islamic erisangibwa mu luka gw'ekyakayanja, Kitalegerwa Primary School, St. Charles Kinoni, Sako n'amalala mangi. Bw'otunuulira embeera y'amasomero gano tolema kwennyamira olw'ebizimbe ebikadde byetaaga okuddaabirizibwa nga n'ebimu bikutte mu 2004 wabula nga tewali ayamba. Kati abazadde n'abakulu ku disitulikiti balabye guli gutyo kwe kumenya ebibadde obubi ennyo okwewala okutuusa obulabe ku bayizi nga bazzeeyo okusoma. Ekizimbe ekyo kyemutunulirako kyemulaba emabega awo twakimenya, abazadde baadde bateekamu amaanyi ne bakizimba naye nga enzimba y'eddababi yali ya busa. Abazadde obunafu babutadde ku basomesa abatatuukiriza bulungi obuvunaanyizibwa ku mirimu egyabaweebwa nga n'amasomero ge balina tegamala okusinziira ku muwendo gw'abayizi. Abasomesa olunaku olwabadde batuuka wano olunaku olw'essanda batasula wano enkeera ne batandikira ku mulimu naye batuuka essaawa nnya ttaano olunaku lulamba ne lugwako ng'omusomesa oyo takoze eki tasomesezza. Tebafaayo nnyo ku mirimu gyabwe ngate gavumenti ebasasula ssente zaabwe bagenda mu banka olw'okuba nti bagenda bugenzi mu banka ne basayininga kibaleetera okugayaala ku masomero naye abo tusaba basupavayiza n'abalambuzi b'amasomero abo batwale nnyo obuvunaanyizibwa okugendanga ku masomero balambule balabe abasomesa omulimu gwe bagutuukiriza. Mu mbeera eno abakulu ku disitulikiti y'e Kasanda nga bayita mu nteekateeka za gavumenti batandiseewo kaweefube okuzzaawo ebizimbe ebyayonooneka era ne basaba abazadde obutatuuza baana waka ng'ebyenjigiriza bijjiddwa ku muggalo. Ssente benyoyo okutegeeza tulunaku lw'enkya ngenda kuba ntwala ensonga ew'omukulu akulira ababaka ba palamenti mu kuva ku ludda lwa gavumenti oba chiefu wipu waabwe nampala wa gavumenti honorable Tayebwa Thomas okubanga mutegeeza ku nsonga eyo kuba yali yampeereza dde ebbaluwa gyensuubira nti nakuwaako kopi nawe nenkutegeezaako nti yeetaaga okulaba pledges za gavumenti oba eza pulezidenti ziri alina mu kitundu ekyo okulaba ngaate baziteekesa mu nkola. Nsaba abazadde naffe mutuyambeko muleete abaana n'okulondoola ate abazadde abali wano bwe baba nga bayisa olukiiko essomero nga liyisa olukiiko olukwata nga bagenda kuteesa ku bintu bya ssomero mujje mubeerewo. Yombaka wa president mu kitundu kino akubiriza abazadde okwassa wamu n'abasomesa ssaako abakulu mu gavumenti basobole okutumbula omutindo gw'ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Kasanda. Nze nno nkulaba ng'omukisa nti projekiti egenda tugasa kijja kunyumira nnyo nga nsanze omwana wa wano nga yasindika kawirubaalo omulimu abaagufunye ng'omwana wa wano yaakasuka amataffaali agagenda okumaliriza tibwebeze mu kitundu leka naffe abaa mu kitundu tukikole ki tugiganyulwemu baleme kuva bunaayira baleme kuva looyeri nga naffe tulina abavubuka ddala mu kolonoono abatalina mirimu gya kukola nga bizinesi zonna zikoze eki zoonoone so oboolyawo kijja kutumbula embeera n'okusitula ebyenjigiriza ng'ekigendererwa bwe kiri. Akakiiko